Nga bwe eri empisa nti bulijjo abakozi ba Salt Media we balabikako ku ttaka ettukuvu erya Canaan Land wabaawo ekire ky'enkuba n'olunaku olwaleero we gubadde era abaweereza nga bakulembeddwamu omusumba Lozias Bugingo balabiddwako ng'enkuba eno ebanaazaako ebibi. Olwo omusumba Lozias Bugingo n'asiima ak'ensuso bannakkanisa eya House of Prayer Ministries International obuteeganya nga kutoba. It is the final channel Be in the Know. Tukyeyongerayo n'amawulire gammwe. Agabagalise mu lunaku olulamba waliwo akatambi kano akatrending akatu social media nga ka Pastor Bugingo embeera y'enkuba mugiraba ennaku zino gye tulimu. Pastor Bugingo yayisa abakozi ba Salt TV n'abagoberezi bonna n'abagamba mujje mukubeko dansi wano mu kisooto. Manyi Pastor Bugingo buli enkuba lwetonnya ku social media olutalo olubeerako lugamba abantu b'osoloozeza n'ozimba zikalina n'ogula emmotoka ez'amaanyi n'okola media empire Salt FM biki byonna waaki bakyasabira mu bisooto bino ate nga yasuubiza kuzimba Canaan Land. Canaan Land bagenda kuzimba ki? Canaan Land ye chachi ya Pentagon. Canaan Land ndoza Pentagon gye bagenda ozimba ku Canaan Land naye seba katambi kano bagambye wotegerera oba okukkiriza ko kulimu okubuusabuusa oba kwalaali kuba abasinga ku social media bagamba nze toyinza kunninyisa mu bisooto ebyo ngate nkimanyi bulungi nti ye kuba emazotto kuba nze ngenda kutuuka eka naye ate ggwe wayinza okubanga olinawo koneka office ak'enjawulo ojja okukyusiza so katulendinga nnyo era kankakuwe abati enkuba muyingire mu tenti abagamba naye enkuba ya wano tugimanyi ebaako emikisa gyayo muveeyo tujje wakati ne bwaba n'essuuti esinga yange evaayo enkuba egikubeko babadde bakyali ku kituuti bwetyo n'etandika mpola mpola era omusumba Lozias Bugingo wa House of Prayer Ministries International ate era nga ye ssenkulu wa Salt Media n'asaba abaweereza ba Salt okulinnya ku ttaka ettukuvu banaabe nga bakulembeddwamu omusumba Bugingo bonna batandise okunaaba ne beegattibwako n'abakkiriza era ne batandika okutendereza wakati mu nkuba ey'amaanyi enkuba eno eyongedde okutabuka neyeyongeramu n'ebisoko kubanga mbaddemu omuzira ssaako n'amasannyalaze okukyankalanya ebyuma nga kino kyongedde abakkiriza amaanyi nabo ne bongera ettendo. Omusumba Lozias Bugingo ne mukyala we Susan Makula Nantaba Bugingo n'abaweereza ba Salt Media enkuba eno ebagwereddeko. Enkuba eno ng'ekendedde omusumba asabye abakkiriza okukoowoola essaala kubanga enkuba eno buli lwetonnya ejja n'obujulizi. Muli abadde mu nkuba akomawo tennaba ku kyetusaba essaala. Yimusa emikono gyo waggulu yogera ne Katonda buli ky'oyagala okumugamba nkwegayiridde. Mugamba olwaleero taata nnyina okukkiriza kasookedde kanisa ziggulwawo tubadde tetunaazibwanga naye olwaleero mukama ku anniversary ya Soloti mukama naaziddwa naaziddwa mukama era neyongera okusaba ontukulize ddala mukama
Biyo nebi andine mesezo kubako chene kodea musizoni. Biyo namu kama bisigale uruwarero. Bisigale kutakari ya kanani, bisigale kumusaraba. Biyo chebwebi gwewo. Yogera nekatona chona chewetaga kwa mazoku naba. Yebaziza abakkiriza olw'okugumira enkuba n'omusana era n'ategeeza nti buli omu Katonda wakumukolera obujulizi. Ate bantu mmwe mwongerenga mwamaanyi ne bw'olabanga enkuba evuddeyo nga tonafuluma nnyumba, fuluma odduke kukubire ku Kanani. Ekintu kino kye tukola kituweesa omukisa naye kiweesa erinnya lya Mukama ekitiibwa ekitali kya bulijjo. Kubanga bangi abatunula ne bagamba what? Engoye zaabwe baziwaayo, bawaayo emibiri gyabwe enkuba n'ebakuba, eyatununula yakubwa miggo na misumaali. Eyatununula yakubwa miggo na misumaali. Oluvannyuma abakkiriza bagasse emikono ne basabira baweereza ba Salt Media omukisa Katonda abongera amaanyi mu myaka emirala gye boolekedde. Basinkane taata abali mu marketing, basinkane Mukama. Mbawenga amagezi agaddukanya okolesebwako. Bateeke jinja eritalivaawo ku mulimu guno. Nga nange bwe njayaana tuwendifiira mu nsi nga nnyina ejjinja ery'amaanyi lyentaddewo abalala bwe balitandikira mu kkanisa ne mu midiya. Agambye akongo kalabye nyongera okugamba nti nno amawulire gano tegannaggwa we gatuuka ku byenzikiriza. Judith Babirye yavuddeyo n'ayonnyonnyola ensonga lwaki oba ensonga lwaki yadduka mu Uganda ng'abadde mubaka nti abasumba baali bamunoonya olw'ensonga ze zino eziri mu butambi bw'engendo okkuwa ng'alaga bwe yayimbira wonna bagamba nga muyimbi wa kanisa muwala wange biki naye nga ye amanyi embeera gy'ayitamu yatuuka n'okusaba omugoyo n'akatogo mu butambi buno. Kino nno kyavudde ku Kaye Wisdom ne UPRS bwe bagambidde nti nno kyaki z'abalokole oba nga media fraternity z'abalokole zirina okusasula okuba music w'abalokole ate ng'abalokole balinga abatajja nnyo eno musatula. So Pastor Kiganda yabadde akiwakanya n'agamba naye jukirawo if you're performing artist kitegeeza UPRS yekulinako obuvunaanyizibwa okukuŋŋaanyiza royalties zo zonna era ng'ezijja mu bbaala ku radio, TV, abadijja b'emikolo ebintu ebiti ebyenjawulo bwetu wekuŋŋaanya sente omuyimbi n'afunayo akasente ng'omwaka guweddeko. So eyo embeera ye yaleese obutambi buno okudda. Kati wano nno abantu bagambidde nti nno Pastor Judith Babirye Trace omukazi naye aba pastor oba pastor Trace ekintu ekyo kyannema okutegeera nyinza okubanza atamanyi Luzungu naye kale katukitwalirawo. Judith Babirye yali omubaka yaddukanga kati yeebeerera mu America yakoowa Uganda naye nga buno bwe butambi obwoleka embeera lwaki olowooza nti omubaka yalekawo constituency ye n'atavuganya n'afuna akasente ke n'agamba Uganda njamuse obanga ku muntu ayamuka Uganda nga emupinga n'ekisanja takimazeeko yakola kaawe embaga ne bitatambula bulungi byalimu birayike bya maama fiina kuba yakola omukolo gw'amaanyi ng'ate neno Nalongo naye si mwangu mwalaba obutambi obwo stori zonna zibawa looza katika mbawo obutambi wa Judith Babirye ng'ayogera ku mbeera gye yayitamu ng'akyaliwa ne Uganda. Njogera eri obulamu bwammwe nga muganda wammwe nga sibeekwekera sirina kye mbakweka. Ebbanga lyemmaze nga mpeereza ekkanisa bweba tesobodde kuyamba Babirye tegenda bayamba nkiddamu ebyo si byakusazaamu va mu bunnanfuusi. I am talking reality. Nabagambye kye mbagamba sikiddamu. Ekizibu kyammwe muli bannanfuusi bwe mutaabulye Bishop Kiganda kituufu tagenda bayamba. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu muli wano mwebiseeko mwetaddeko amalibagendiga kumbe munda mufa. Senjaso ekyo sinza kyogedde kisigazeeyo nze ngambye mufa. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu byammwe baneka abakawandiika myaka giri esatu temukatuusanga kati mbabuulira maze ebbanga abasumba abanene ab'e Kampala ba Bishop ba Apostle baani ba buli omu nga muwala wange muwala wange naye mpisse mu bulamu ne neegomba n'oggula enkota y'ettooke nga sobola gigula ne ŋŋenda wa Beti Muwanguzi ne ntuula ne ndya natambulanga ne ŋŋenda wa Beti Nakibuuka n'angulira omugoyo ne ngulya wali ku dduuka. Where was the church?
na yenga bampana era ndi muwala wabwe. Wali wamu zadde azaro omwana natamanya bwali. Newe nani gami etembera yange mbi yatuke kisera ne yabika negenda mawulire. Tewali bishop, tewali apostle, tewali musumba. Yanonya babiri. Ne luembera omukazo. Nze nako obunafusi bwe kanisa. Njagala mwogera amazima. Yerigamba ebimere binaga bishop Kigana namukubire simu nagamba ndi mukawu nnyo. Naye nga mmenyesa omutima guru wadde. Omuntu tomumanyi, tamanyi bw'osula, tamanyi bizibu byo, tamanyi kitaawo, tamanyi maama wo, tamanyi baganda bo, tamanyi na bw'osuza kiro ekyo. Naye ali ku redi ya kufumita. Simanyi biro bye nsuze mu buli linnyo. Naye olwaleero ndi mu maaso ga Mungu. Abayimbi, abasumba, sirina gwe nali nnumbye mu maka gammwe, sirina gwe nali nnumbye mu private life ye, sirina gwe mbuuza bifa wuwe, simanyi na mission zammwe na vision zammwe bwe ziri. Tebala basibayingirira. Mumpe eddembe. Bwe mba nnina omuntu yenna gwe nalinnya ku kigere. Nze bagamba nsobi. Bwe mba nnina omuntu yenna gwe nagamba ekigambo kimukosa. Bagambe nsobi. Naye mumpe eddembe. Nkyage emirembe gyange. Ne lwali bwe wadimba ne mmusanga ndi mugamba. Bishop Kigana, mwetondere. Simanyi baana bo, simanyi baganda bo, simanyi kika kyo, naye oli muzadde. Nonyeza emirembe ngulamu. I've tried to live my life. Naye Kigana, n'ebikoosi byo, I am here. Kyonna kye nabakola. I have a father. Kitange bamuyita mukoza emirembe. I have a father. Buli lwe munsosonja nankubira amasimu ti Judith ba mu kidiini ekyo. Kira nkoye. Bishopu nkoye. Newe nakubira essimu nakugamba nakulinda dda. Yamunjogerako eyamutiyeko. Tewali n'omu ku mmwe yantuma, eyantuma bw'aba nga nzikiriza okugenda, ki temumubuuza? Mumenya omutima. Simanyi kyakola. Naye Katonda yammanya nga ndi bw'omu nga nkaba. Nalokokera mu 1982 ennaku enzita. Katonda oyo alira mu lw'ensonga. Mumbeera eyo nga tweyongerayo era tukyali ku Pasita Bugingo, tukyali mu kanisa z'abalokole. 25 kwe kusalawo ku musango guno ogwa Pasita Teddy. Omanyi olw'enjogera ku Pasita Agavijala. Pasita Bugingo ne Pasita Teddy oba amuwa divorce. Jjukira nabagamba nti waliwo olugambo lwali lutambula nga lulaga nti embaga ya Susan Makula ne Pasita Bugingo erina kubeerawo mu December ow'omwaka guno. Naye kirabika nga kino tekijja kusoboka olw'ensonga nti Pasita Teddy yagamba tali willing kuwa divorce era nga 25 nga bagenze mu kkooti yagamba tali willing kusayininga kukola divorce ne Pasita Bugingo. Kitegeeza nti Susan Makula simanyi oba ako kaba kawundo kakubye eddinisa oba kaba kyaki egabudde oba kabaaki konna konna akanaabeera awo naye ng'obufumbo obutukuvu nga bwe bulina okubeera mu mateeka tannaba kubutuukako kuba tolina ngeri gy'oyinza kukolebwamu mukolo gwa maanyi oba mbaga ng'ate wakyaliwo embaga endala ekutte. So Teddy waba tawaddeyo divorce wa Pasita Bugingo kitegeeza Susan Makula jasigalawo ku kituuti mpola mpola nga kwe bamwolekerawo. Oluvannyuma lw'obutambi obungi
obadde buvaayo nga bulaga Pastor Bugingo ng'akonda Teddy ng'agamba manya nti wakyayibwa omukazi ono andeetedde ebikisa ebintu ebityo so w'obeera mu process eno ey'okusaba divorce ng'ate ebintu ebityo ebitambula kitegeeza ono alina okusayininga divorce akukkiriza okugenda kijja kubeera kizibu nnyo gy'ali okuteerako omukono so nekyoyagala ennyo oyinza obutakifuna naye nga ye Teddy asazeewo n'agamba sitali willing kuwa divorce Pastor Bugingo akyakuumya obufumbo bwe kuba baagamba mu bulungi ne mu bubi n'agamba kati buno bwe bubi tajja kugamba nti no wali mu bulungi we baali kati ne buno obubi yakyakkiriza nti mukyala mufumbo ewa Pastor Bugingo olw'ogamba nti olw'okuva nti no ebbaluwa eya marriage ekyabagatta tebannafuna divorce so yagambye tali willing kuziteekako mukono nti nkutadde genda kuba akimanyi waaguteerako ng'embaga ya Susan Makule eruma so alemeddeko n'agamba sijja kuyiwako mukono sijja kuyiwako mukono sijja bale kagenda kujaganya bino ebintu by'abaana bange era nkyali legally married to you and I'm not willing to give you a divorce webityo webirya ebyo anyway nga tukyali mu kooti King Michael oba DJ Michael yaweereddwa ekibonerezo ekya community service oluvannyuma lw'okwatibwa kafyu yakwatibwa kafyu ku lwokutaano ne bamusiba kooti baamusalidde community service okusiimuula kooti n'okusaawa mu luggya lwayo mpolampola naku bbiri atandise leero tujja bbawa ku butambi nga ali ku mirimu gyegyo atandise leero okukola community service ye na bw'alongoosa kooti mpolampola kino nno kirakawo abantu bano wandowoozeza nti King Michael omubiri gweyiwawo etteeka lyandimutunuulire ne ligamba ono waffe naye siwo ebito ebiri ebya kampeyini bya kampeyini government w'etandika okukola gaba mateeka agafuga buli muntu regardless of which political party you are affiliated to osigala obeera ng'oli wansi w'amateeka g'eggwanga Uganda so kooti webeekuwadde ekibonerezo tekigamba nti naye ndowooza bamusaliddeko ennaku bbiri kuba waliwo bakwata kafyu ne balemwa n'okuleetebwa mu kooti ng'abasinga bali kitalya abaabali luzira bali eyo yonna mu byalo gye babadde naye nga King Michael ye ekibonerezo kye akitandise leero anyway nongera okujjukiza nti amawe gano gonna agakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ekituuka ku kyalo y'estate enkulaakulana y'ekifirika oyagala poloti zaabwe zonna za 5-10 okwetooloola Kampala kyoyinza okuyita Kampala Metropolitan Area kitegeeza oba osobola okufuna poloti ate waliwo n'akabadi akapya akaliwo nti oba osiimye ekintu osobola otandika okisasulako nga bw'omalayo mpolampola kano kakolera nnyo bannaffe abali ebweru osindika omuntu wo ku ofiisi ya Home Connect Kampala Road Mabirizi level 7 oba enansana ku mastowa Opportunity Bank Building level 2 ne bamutwala ku site n'akusiimira n'osasula kampane olw'ensonga nti emisango mingi nnyo egy'abakadaama bannaffe bankuba kyeyo nga bagamba nti sente zaabwe ziriibwa abantu oba omuntu oyo gw'awadde okumukolera ekintu n'atamukolera kintu nga yawadde akisuubira ku sente z'abadde ateekamu so obutajjusa weekwate ku bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited obe ng'osasula kampane mpolampola paka w'onoomalayo ate n'ekirala bw'olisonda sente nti poloti njagala miliyoni 2 gy'okoma okuzisonda okuwera 2 n'ebbanga okuyitawo bw'otyo n'obeera nga oligenda oziwezanga kati poloti emiliyoni 2 erimu 3-5 so bw'otandika osasulako kati ekitundu oba obayinza etayimu ey'okusasula ekintu kyo mu mpolampola wadde market value esobola okweyongera naye oba watandika dda okusasulira balance oba omulabako tebasobola kwongeza Home Connect kube namba z'essimu z'olaba wansi awo ku fulaya neneyongerabo yongesa kujjukiza nti namawe gano gonna gakutuusibwako da final channel ebeera Zanero ne DJ Trace wali ku kamera ku muzindalo subscribe comment teekako dislike teekako comment yo ng'etuwa bwe tuba tukoze bulungi tuwe like ne comment yetuwaane bwe tuba tukoze bubi teekako dislike ne comment yo ebenga ennyonnyola ekyo ekitakusanyusizza ku final channel we sign out.